Esonga za Pastor Bujingo wa House of Prayer Ministries ne mukazi we omukulu Teddy Bujingo ziwanvuye esonga zaabwe ziwanvuye era baloya baziyingiddemu baloya bayingiddemu songa za Teddy Bujingo ne Pastor Bujingo. Oluvanyuma lwa Pastor Bujingo okukyala mu makaga bazadde ba girlfriend we Susan Makula oba mukazi we omuto, Teddy Bujingo mukazi we omukulu gwalinamu abaana yavayo na gamba nti ye akyali official wife wa Pastor Bujingo. Era ya gamba nti Susan Makula tosobola kutwala ba wanginga wendinga ndaba. Ya gamba nti nze nkyali official wife wa Pastor Bujingo. Emabega kwao Pastor Bujingo yali ayagala Susan Teddy Bujingo yali ayagala Teddy Bujingo mukazi we omukulu asaininge ku mpapula za divorce kuba ye agamba nti ya moving on ne Susan Makula. Wabula Teddy Bujingo yagana okusaininga mpapula za divorce yavayo na gamba nti nze nkyali mukyala wo. Era baloya bavudde ne bagamba nti Pastor Bujingo takirizibwa mu mateeka kuwasa Susan Makula officially oba kukola church marriage ne Susan Makula ngatana ba ku divorcinga Teddy Bujingo oba ngatebana ba ku finalizinga songa zaabwe ne Teddy Bujingo takirizibwa mu mateeka. Era lawyer gamba nti ekyo kukyala tekina buzibu. Pastor Bujingo kuvayo na akyala mu maka ga bazadde ba girlfriend we Susan Makula tekirina buzibu. Lawyer watu we yayogedde lawyer aitiwa Veronica amanya mateka bulungi nyo na yagamba nti Pastor Bujingo takirizibwa kuwasa Susan Makula ngatana ba ku divorcinga ne Teddy Bujingo. Iragamba nti awo abamenye amateka. Lawyer no Veronica agamba nti boba wawasa omukazi church marriage ne mukikola official mukazi wo wambeta ngachaliwo ngatana bakufa ngatemuna bakuseparating mwena ne mukanya kusonga ne musigninga ku mpapula za divorce toli supposed kuwasa mukazi mulala kubanga ne church egamba nti oyinokubera no mukazi omu. Boba wagenda nokola church marriage no chikola official toli supposed kuwasa mukazi wa kubiri mpozi mukazi wonga afudde oba nga musaininze mwena ne mukiriziganya ne musaininga ku mpapula za divorce ne mugamba nti twaukanye mu mateeka. Naye ekiriwo kati Teddy Bujingo oba Teddy Naluswa ye tanaba kukiriza nti baseparatinge. Pastor Bujingo yali ayagala basaininge mu mpapula za divorce naye Teddy Bujingo agamba tali ready obuzibu buli awo. Era yesonga lwaki nkugambye nti biwanvuye era Pastor Bujingo tasobola kuwasa officially mukazi we Susan Makula oba girlfriend we akyali girlfriend we tanafuka mukazi we owaddala. N'abantu abalala bangi bavaayo ne bavumirira ekyo Pastor Bujingo kyeyakola oluvannyuma lw'okukyala mu maka ga bazadde ba girlfriend we Susan Makula nga bagamba nti oli pastor olina abantu bangi abagoberezi bangi naye kino kyokoze mu butuufu okoze kikyamu ne church tekiriza ne Katonda takiriza kubanga omenye endagaano ya Mukama Katonda. Era abamu ku bantu bavaayo ne bavumirira ekikolwa ekyo Pastor Bujingo kye yakola bebamu ku bapastor bavaayo ne bagamba nti beewuunya okulaba nti Pastor Bujingo akoze decision yeyo oba akoze esobi eyo. Esonga zote zinagwa Teddy Bujingo agamba nti esonga tezinagwa era agamba nti agenda kukiriza Pastor Bujingo okuwasa Susan Makula okumuwasa officially agamba nti wali tovako kumukuti the buzz yuji fetuja kuba tukuwa updates kusonga za Pastor Bujingo ne Teddy Bujingo omanye oba bigwa bichya kano katandika butandisi era choino kola oyino kumanya nti osubscribinga nonyigane kwa deka notification au ujakuba usobola kufuna updates zona wanuku the buzz UG.